Dr. Lillian Aber ye mbaka omukyala owa district ye Kitgum nga wa kibiina kya NRM. Lillian azaliwa Kitgum era nga mukyoli. Alina bachelor's degree mu literature and communication skills gye yafunira ku ssettendekero wa Makerere. Alina master's degree mu business administration mu oil and gas gye yafunira ku Uganda Christian University. Alina master's degree yokubiri mu public administration and management gye yafunira ku ssettendekero wa Makerere. Alina ne PhD mu humanities gye yafunira mu America ku Zoe Life Theoretical College. Waddenga Lillian yakaze ekitabo naye okutuuka ku kkula eryo tekwali kuyisamuka mu kisero era bwakunyumiza bye yayitamu tolemwa kwewuunya. Ono yafumbirwa ku myaka 17 oluvannyuma lw'okubulwa ebisale ebimwongerayo kubanga yali ng'atunda mandaazi okufuna ebisale by'essomero. Nafumbirwa nga nkyali mwana muto nga ndi myaka 17 naye lwa kuba mbadde ndi determined gaina ambition okulaba nti future yange ejja kuba future ntuufu nga ejja kuba future gye njagala. Kulaba nti ntuuse my vision okubeera mubaka era nenzira okusomero nendayo okusomero nensoma paka leero ntuuse ndi wanu. Lillian yaliko omukulembeze wa Uganda National Students Union, yaliko ssentebe w'abavubuka mu Uganda yonna ku kakiiko k'abavubuka aka National Youth Council. Ye muwabuzi wa president ku nsonga z'abavubuka era ng'ono yatulako ne kakiiko k'amawanga magatte aka UN Youth Delegate. Awono weyafunira ekinyegenyege okwesimba okufo ekyomubaka wa district ye Kitgum kyeyawangulira waggulu nadda mu bigere bya Margaret Lamwaka. Lillian ebyobufuzi ebyakasa mmeeme abitandikira kwa soze Makerere nga kansala era ng'omumyuka w'omukulembeze w'abayizi guild vice president nga yali munna DP gye yava neyegatta ku NRM. Wadde nga yayita mu kusomozebwa okw'enjawulo ng'akula kyokka yalina ekirooto eky'okubeera omukulembeze asobole okulwanira eddembe ly'abakyala abaana ab'obuwala n'abavubuka. Agamba ebisiriko by'ensi tebyamujja ku mulamwa na kutuukiriza kirooto kye. Okuva okulaba nti abantu baffe babadde mu lutalo myaka mingi n'ensalawo gamba nti mba nkuze njja kuba mukulembeze mubaka wa parliament mbeere n'obusobozi okukomawo waka okuyamba abaana bawala n'okuyamba abavubuka okulaba nti nabo bafuna embeera nungi. Olw'okusomozebwa kwe yayitamu nga muwala muto n'atuuka n'okuzaala nga tanneetuuka. Agamba kino tekimuvanga ku mutima wadde ng'alinga eyatuuka naye embeera abantu abalinga ye gye bayitamu emusula ku mutwe nga nviiri. Oluusi nfuna kiseera nengenda ne njogera naye abavubuka ku somero ku universities obagamba ensi ebeera balaba ensi embeera ntya kubanga waliyo ekizibu abaana bawala bafuna olusi bazaala nga bakyali ku secondary ne baluzinga hope mbeera nti embeera zikomerawo naye nga nkozesa my experience ne story zange okubawa motivation. Olw'okuba nti abavubuka ensangi zino bayagadde nnyo eby'okumwanjo, Lillian alaze obwennyamivu ku biseera by'abavubuka eby'omu maaso. It is our time naye time for people abayina vision totula omala obudde nga olowooza nti nze ninda gavumenti maze okusoma. Vaayo ku buliri bwo, vaayo ku social media ku WhatsApp eyo gy'omala obudde okuseka okuweereza bino simanyi bu emojis, genda onoonye emirimu gy'osobola gitandikira. Ate ne parents balina ebizibu, osasula fees omwana amaze okusoma era okyamuwa mmere, omwana we amaze university mugobe mureka agende wabwera nonye embeera. Emirundi gyonna tuzze tukulaga abakulembeze abo bomanyi obulungi, kyokka olugendo lw'obulamu bwono lwa njawulo era luwa essuubi n'ebyokuyiga eri abaana naddala ab'obuwala abafuna embuto nga tebanneetuuka, kyokka abo abavunaanyizibwako ne babeesonyiwa so nga bambi babeera bagwana omukisa ogw'okubiri okuddamu okusoma nabo bafuuka ab'omugaso mu nsi eno. Lindirira ku lw'okubiri olujja nga tukutuusaako mubakawo omulala.